Bon, Peter Dr. Kansi waliyo magezi eddagala erisika omuntu omukulu enfuli. Mwana wange bannakyala bangi bagenze ne batandika okwagala okusika enfuli oba ne batandika okwagala okukyalira ensiko. Mwana wange bagenze ne bafuna ekyoyoyo ky'okubeera nga baagala okusika enfuli naye nga mwana wange w'atuukayo oba nga w'agendayo avaayo nga atolotooma ng'enkoko enaabyemu amazzi amaniemu. Anti nga gamazima zimufuukidde enfuli nga nti buli wazisika gamazima waabwe ge gajja nga buli wazisika ziraba tezeeyongerako nga buli wazisika obulumi bwesukka okwekutula. Mwana wange waliwo eddagala erisika omuntu omukulu enfuli. Mwana wange ebiseera ebisinga buli bw'oba ng'okoze mu myaka ng'otandise okumulisa njogera ku nvi ng'otandise okubeera ng'emyaka gyakubeera egy'okusika enfuli gamazima wagibuuka ng'era tewasikirako ddala oba nga wasikako katono n'ebikuluma n'ogamba gamazima nfaaki nze atali mufumbo. Kati okuze mu myaka ogamba gamazima bbawa ng'ayagala enfuli era nga nawe okimanyi bulungi tinno ne w'oba toli mufumbo era omusajja baagala kye bayita ebigaaga baagala nnyo ebigaaga baagala nnyo bizanyisa baagala nnyo okubeera nga babisikasikako ko mwana wange. Mwana wange ow'obuwalawo obeera nga towasikako ku nfuli gamazima ky'ekiseera otandika okudduka emisinde ogenda osika enfuli kubajjukiramu buno obudde oyina akamana k'abaana abato oyina akamana k'abaddole. Nze nkiddamu tuno omukazi atalina nfuli ayina emmana y'abaana abato ayina emmana efaanagana ng'eya ddole tosobola kwawula mwana muto asobola kwawula mwana muto ku muntu omukulu jjukiramu obeera toyina nfuli. Mwana wange ekiba kigenda okubeera nga kikwawula kino gwe oyina ebiza omwana omuto talina biza kati kyekyo ekirina okwawulira ddala ng'obeera ng'osaze akabumba ku bulungi omusajja n'akwatako gamazima n'ategeera tuno oli muntu mukulu ng'oyina enfuli. Naye ebiseera ebisinga buli bwemuba mugenze mu kusika enfuli gamazima muddukayo mukaaba nnyo nga mugaa tino gamazima kojja biruma kojja gamazima nsika enfuli tezeeyongerako kojja buli we nsika enfuli nfuna amabwa wena wena n'oddukayo n'owulira nga bikutamye ng'ogamba ye mazima nfaaki naye ng'omusajja azaagala ngera omusajja azikutuma ngera omusajja agamba gamazima nze njagala nnyo omukazi ayina enfuli kuba tukimanyi bulungi enfuli gamazima musajjakazi nga yasse enfuli ze bulungi mwana wange ziwoomesa emmana mwana wange enfuli ziwoomesa emmana okwekutula mwana wange enfuli zireeta ebbugumu teri musajja ayagala kuzina mmana ng'ennyogoga abasajja baagala nnyo okuzina emmana ng'ebuguma buli bwana zinanga emmana ebuguma yenayina agenda kuwulira ng'embulo yonna yeeswakedde buli bwana abeera ng'akuyingira gamazima agenda kuwulira tino azina mmana tazina kamanamana gamazima tusike enfuli tubeere nga tusobola okubuguma munda mu mmana zaffe abasajja baleme kwenda kubajjukiramu buli wona obeera nga tusise enfuli mwana wange genda kubonyogoga kubajjukira mu kibanga kubeera ng'oyina ennyumba naye nga taliiko luggi weneba nga taliiko luggi mwana wange empewo egenda kuyingira weneeyingira ogenda kunnyogoga era ennyumba egenda kubinnyogoga nnyo lwaki oyagala okunnyogoga nga bbalaafu lwakuba tolina nfuli lwakuba wasika enfuli gamazima ne zikuluma. Waliwo eddagala erisika omuntu omukulu enfuli mwana wa maama nga zikusikira ddala enfuli ate nga tofunye nnyo bulumi buli awo ng'era tofuniddeeko ddala kigenda kubeera nga kikukanga era nga ogenda kuzisika nga naye weeyaga. Tukimanyi bulungi tino buli mukazi wagenda mu piriyodi ze oba wagenda okukyalira Katonda ayina okuddamu okusika enfuli ayina okukola saaviisi kubajjukiramu ogwo omusayi kasita kugenda ne gutonnyawokko enfuli zigenda kweveeramukko we zinamala okweveeramukko muko oyina okuddamu okusika ebigaaga ebigaaga ebikyasinze okulabika obulungi bye bifaanagana ng'amatu ga ebifaanagana ng'amatu g'enjovu mwana wange bye bayita ebigaaga ebibeera nga byabyatirira bulungi gamazima birabika bulungi ebigaaga ebyo bisika obulungi obisikisa engalo ssatu obisikisa ekigalo kya jjo obisikisa ekigalo ky'ekisajja n'oddako olulwa wakati n'oddako olulimanya n'oddako olululiranye ekisajja olumala okuliranya ekisajja n'oddako olwa wakati engalo ziba ssatu z'okwasa n'ozigatta gamazima olugalo lwa wakati n'oduliddo lwa wakati n'oluli makati gw'ekisajja n'oddirako ngenda babuzaabuza mwana wa maama gamazima olugalo lw'ekisajja n'oluliranya ekisajja n'oluddako olwa wakati tandika okubeera ng'ozigatta ng'osika buli w'oba ng'osika oyina osika omulundi gumu toyina kusika emu emu oyina okusika omulundi gumu otandika okubeera ng'osika enfuli. Eddagala lino erisika omuntu omukulu mwana wa maama ntunda tunde nkujjukiza ntunda tunde ebyo bimuwooza tino kansi wanseera gamazima nseera kuba nkimanyi kyenkuwa nkuwa kwalite nkuwa kituufu nseerera ddala era w'obeera ggolooza tino waliyo nze kansi wanira eddagala ly'emitwalo esatu mitwalo ena mitwalo etaano totawaana genda mu bakojja baagundi genda mu basi senga baagundi genda mu baajeti baagundi genda mu baaji baagundi genda mu badokita baagundi eyo bakuwa ebidagala ddagala nze ntunda eddagala kuba nze nkujjukiza nasamirira empewo y'abajjajjange gye bayita kansiwa engabi y'eddagala nseerera ddala nze nkubuulira amazima nseerera ddala w'obeera ng'ojja ewange
ngolowoza tuno ogenda kumpa mitwale esatu, mitwale ena, mitwale etano, tota wanira kodala mwana wa mama, nze ntundira dala ito eddagala eriri quality, nganchimanyi nkutundiriza dala quality, ere eddagala lyange ndiseera, nchiddamu eddagala lyange ndiseera, mwebimuwoza tuno kansi woseera nye eddagala lyo, ndiseera era nja diseerera dala kuba manyi nkuwa quality, nze nseera, era jangwe wange nze njagala nnyo okubeera nga nkolagana nnyo n'abagagga twagalane, abagagga twagalane bo, bo sente zaabwe babeera baziyina ng'era baazikolaakola dda. Nze nkugambira w'amazima nseera era nammwe bamuva Bulaaya yekisinza okuba nkutamyako kiri kimu mwana wa mama. Ebiseera ebisinga mugenda kontrakiti ye oli ku Bulaaya ogenze ku kyeyo, oli ku kontrakiti ye buzaayo omwaka mulamba otandika okumbuuza tuno kansiwa osangibwa wa kansiwa we njagala we n'abangi gyeyo njagala njije nkulabeko njagala njije guno nguze eddagala eddagala olutunda ssente mmeka niyo buzaayo emyaka emeka. Ogenda okuwulira tuno mbuzaayo omwaka gumu n'ekitundu n'otunuulira embaata n'ogaga amazima eno mbaata yennyininnyini obuzaayo omwaka gumu n'ekitundu kati wenna kugamba tino ndituna emitwalo ebiri ne lutuuka kontrakiti yo neggwa kati wennamana nenkugaa tino ndituna emitwalo etaano togenda kumpita muyaye. Njagala nnyo omuntu ng'abuzaayo omwaka gumu oba sekyongo oyagalirawo eddagala n'ombuuza tino kansi w'obeerawo eddagala olitunda ssente mmeka ne tukola ddirwe eyo neggwa naye ebyo ebyokubeera nga mubuzaayo kontrakiti wakagenda ku kontrol ku mwezi wagende wakagenda ku ki wagenda e Bulaaya wakamala y'emyezi esatu otandise kumbuuza tino kansi gwe njagala kudda eyo eddagala olitunda ssente mmeka ne nkubuuza tino munnange ogenda kudda mu bbanga ki nkyawulirayo nno ddala emyaka nno nkyawulizayo ddala njabuzaayo omwaka nga gumu n'ekitundu ebyo sibyagalira ddala nze zembata sikolagana nazo mwembakooye sigena balimba n'ekyokulala mwabawooza tino gamazima ndi Bulaaya Bulaaya nzo sirinyangako ku nnyonyi mumpuliza tino ndi Bulaaya nze sirinyangako ku nnyonyi nze ennyonyi nzifuula kagaali katonda kajjajjange kansi wa yampa yampera ddala emikisa okwekutula nze ndi munyivu nnyo sagala bintu byakubyako nsumbuwasumbuwa nze kajjajjange kansi wa yampa yampeera ddala nze ninnya nenva e Uganda ne ngenda e Dubai ne ntunda eddagala nenvaayo ne ninnya e Dubai era ntunda eddagala eyo nnyonyi nagifuula kagaali nagifuula kagaali emikisa gye nnina mingi nkujjukiza ntundira ddala eddagala erisikira ddala omuntu omukulu nditundira ddala naye ate nseera jangwe wange nga weesibye bbiri ngero omanyi tino oli mu ttiimu twagalane oba ttiimu bagagga kwagalana bwoba toli mu ttiimu bagagga kwagala ntota wana kujjagena mu bajjajje mu basenga biki babaani biki ebyo bakuwa ebidagala dagala ebitakola naye nze woba oyagala kwalite ya kansiwa jangu nga weesibye bbiri ngaoli mu ttiimu twagalane namu abansumbuwasomba mu inbox gamazima mbakoyedde ddala njagala ojje ng'oli straight forward naye byokusinikira sinikira mu inbox zange sibyagalira ddala ne leero tuliyite ndowooza tuliyite lecture ewedde amanye bambita Dr. Kansi waliyodde magezi osobola subscribinga channel yange eno osobola ogenda kuda www.cancerwa.com go guma mtembagano website osogena ku Facebook unanonyayo bampita koja kansiwa www.cancerwa.com go guma mtembagano website YouTube tobera bila ku subscribinga.